Good, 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 good. Ogenda kukola ki? Yes, Kifekenya. Pardon? Nze bampita Mr. Kifekenya. Yes. Omusajja ali ennyo. Olya nnyo? Ndya nnyo mu dakiika entono ennyo. Ogenda kulya? Yes, sir. Ogenda kufekenya? Ngenda kufekenya. Oba okuzinga. Oyidi olusoga? Olusoga siruidi bulungi. N'okulya kitone? N'okulya kitone. Era ky'ogenda olaba. Nakitendekebwa. Wakitandika ddi? Nakitandika emyaka ng'etaano emabega. Otya? Nange abuli, engeri gy'otali budde, nsooke nganguye. Jesus Christ. Yeah. Nyo. Na ye kukomptisho neno newe tuli. Tetu ja kusoka. Mimi zoro buto. Buto rumu. Judge Alex. Hello. Tiendo iremu. Lekero kuli emere mbisi. I would love to see you mbaile mkomptishon zini nji for my programming and my branding and other things being in the community. Tandi kukuli emere nga mfumbe. Stop abusing nature.